Eno ye program gw’osalaawo. Kuba turi arbe shiba shibubu bigura buti zendia kuselefu savisi echikume mikisa wagaliza omega kopu kuma wagaliza obute webuziba na ngolo lesanyika go down, go down, chuka bagajini go down I've been missing. Maybe she got this same feeling. Can she be a korarero tu kunonyeza kurasonga program gw’osalaawo abawagizi basalaawo ani go bagalo okulaba na dire abagalo mulaba ne bangamba twagala golden papa nzuno sense okusana kale nayo sense okulabako eradde nyo mamu nyoge mirembe bali bati iyo je tuli tuli bulungi omwami ali atya nze jendi ndi bulungi omwami ali atya misaji ewe naba mulese nje mukoletera oyino omwana Hey, tata mwana aliyatia. Oba wa moyo mtukufu. By the way, chogera. Tuchibuza amasa. Wangi. Oyina ebigambo bingi sija kusobola. Ah, papa okoze obuyimba bungi nnyo. Eh. Era kati kyekindu ekikyasinze okuba ekizondoza ye muntu okugamba nondere obuyimba kuba mu butuufu bwo bungi. Ate nga olwaleero kye twagala otukolere. Twaga otondera obuyimba bona obukyasinze okunyumira mu nyimba zo era ng'otubuulira osinzira ku kingo wandika miziko. Miziko wange nsinzira ku biriwo nkola research yange ku mbeera eriwo mu bantu kubanga mba seeyimbira mba nyimbira bantu kati olw'okuba nyimbira bantu ntwala obudde ne nkola research yange ne mmanya kiki ekinaakwata ku bantu sifaayo oba njogedde ekigwe ky'oyagala njogere nze obuseera ebisinga wabaawo omuntu ng'alina ky'ayagala ogambe naye nga si kyekirungi nga si kyekituufu kati nze nsooka kwogera ekyo ekituufu wadde g'olumu kiyinza okuba kikola ki kikunyiiza naye mba njagala nnyo okwogera ekituufu kyemanyi nti nekya kijja kubaawo kigende kikwate ne ku mulala kigende kikwate ne ku mulala kiyigirize ensi yonna tutandike n'akayimba ki golden papa namakula namakula nkakuweereza naawe kubanga oyina engeri gy'oyogeddemu nga kirabika temuli bulungi n'ebbaawo Ali ku Bukedde TV program gw’osalaawo akayimba ako nkagala nze ng'omuntu nti otunulira obubaka n'oba tofunye muntu akutuuza mbu oba maama taata bw'okalaba ng'olina ddala ky'oyagala mu nsi osobola okwebulirira ng'oyita mu music ekiri kyatugambye nti ayimba music anaabeerawo ate n'agasa eggwanga lyonna njagala kabanyumire tugenda komawo golden papa atubuulire batugambye music yamuvaamu simanyanga nga mulwadde nnyo muyi biki ebimuluma lwaki ava mu music atidde competition kiki tuva ku Bukedde TV Sikule kusikule bwebi babi kukanula anonya kuo Abakuwa gaba kutomeza siba no Uliriza nyabo Alinda luli kwa namakula Ogulari makube namakula Wakalo sumakire namakula Bebibyo basomore namakula Uwano baba wapikanti abasajja tufume oru
kubo kutuke wako uwe na vita Kakuo suza kumasika Kayo uwe kawabika Namakula tukuli bituwe mula vyoli mubaba Namakula namakula tukuli bikula lula vyoli mumatu Famu vya mpolo Omusanya chitu chikulu Jomu tuwe kubilo Sisi muka mutulo Ugamba bakweko mbantuko Tiono omuta kumarira mwede Uzivu bakweko mori na kujuri kakutando veo labe Kale tulekebio kukwe gomba Na echivitewe gomba kweweka Beba kuwana kururi Beba wana nevari weba kola weba tu Weto balabo mukindoro kutuka kakondo Toma nyingo yevisibika Tolabo kukase mwenye nolo oza tufunye Toma nyimbi biri vya jikweka Namakula tukuli bituwe mula vyoli mubaba Namakula tukuli bikula lula vyoli mumatu Famu vya mpolo Omusanya chitu chikulu Jomu tuwe kubilo Sisi muka mutulo Mwanyi naze Umkomu wechitibwa Itaba wawala Uzi wabarunji katimulika mnyo Uli nyumbo sangayo Ala Bukedde TV ya lagado kumanyiri Yomutota saa kufuna chance kusisinga na ngate nzebo njifunye Nenga temu wagiziwo Elanga mwela likiriwo Baba gambi vya itinganye Golden Papa muluwade nyonyonyo Yagenda kuva mu music Otide competition Papa sawo baku gambi nti ogenda kufanja bivemu wumula Zinu njagala muyige bana Uganda muyigo ku respecting abantu omwecho tekigenda kuva bali muntu kujja achikusomese fefe nyinyi tuigo ku respecting abantu mu art wa Uganda mu music wa Uganda mu industry ya music ya Uganda osoro gamba Mesach nti at the competition can you really say that ekitegeera kati waliwe bintu kati waliwe abantu kati ngabali ne ngate bachayina na kujja nga tuli ba consultants kati ncha competinga nani ila kuchi really sina gwe competinga na at any time I've been there I've done it I've seen it all and I'm still there for more than 10 years kati teacher ali competition yenkanga kati yobo bukoze echi so chitegeza Mesach kitaina program ya kuva mu music si ekombe cha mbadde ncha damu chibuzo cha kutia competition sina competition yenkanga kubanga manye chokola bachikola di iranchikola antia zindi musomesa kuba ne bensomeseza ba succeedings katwimbanga bensomeseza ba succeedings atinze sebo nze professor ongambo otyambo atinti the competition tewali competition tewali competition kaimba cheke tuzaka akaimba ketuzako nginda ka ba kutewe chawa akaimba tewe chawa nakai ya mazo kumanya anti ni bandu wa sukari ngo tani so kutia nga ntide mwa unebo najire mbera nenda baninga ho abantu batula ba makube yone batwe simisa bambi aga gundi ali ulunchi kumbe wasuze tewe basi neka tumendoza kuluimba tena bidanga we imba walio tide eh nali ntide like any other human being yeah nali ntide nafune bizibu bingi luringa chali muto kwenda kula ninwana nyo ndabinga ngobobwafu nesi misanga nyo abembutenge chufu solonga mani nti penjala tebaluma nemubutone gombanga abakulu abasinga kanda bachaya kala chakola agenda ne musite Kaye mama chota nalia ulio mama nyabizi kubie Kukaba za sukari uliba mgobe kumunyo lwabu wate Yandala yari anyenyama ya lwala mwate wate Chetegeza muganda wange Ntigo wabofu nyo uzivu Tokwa muto kaba nyo Yovira kanyo uliomu Abo bola bane mutenene Atebaru atebaru sa maeseno Ebizibu bye
sobirira gwe weka wandibanga gwe wekomba ate yakusinza batudde ku katobi kansa bibaluma munnange tewekyawa tobirira gwe weka ebizibu byeseeno tobirira gwe weka wandibanga gwe wekomba ate yakusinza batudde ku katobi kansa bibaluma munnange tewekyawa tobirira gwe weka Atania luleta Zene gomba nganyo Obukaka wa mubutu Ebizi muwe bia songa Obukaka temu wa muyamba Uchalaba program Gw’osalaawo.